tukwaniriza mu program eyensonga Lugonvu's Show. Abalabi baffe mwenna aba Lugonvu's Show, nsanyuse okuddamu basisinkana. Amannya agange nze Florence Nalunkuma nga ndi musawo ow'amannyo nga nsangibwa wandegeya ku Comfort Dental Clinic. Leero nga nzize okwogera ku bimu ku bizibu by'amannyo, era olwaleero topiki yaffe egenda kubeera ku kye tuyita mal alignment. Kye tugenda okwogerako olwaleero, tugenda kwogera ku causes ekikireeta, side effects ebivaamu, signs ne symptoms olabira ku ki, tulabe ne treatment ki omuntu gy'ateekeddwa okufuna. Mal alignment kye tugenda okwogerako olwaleero, tulabe etegeeza ki, erire erina buzibu ki ku bantu. Mal alignment eno etegeeza okugerekera kw'amannyo. Ogerekera kyekyo, ogerekera amannyo kwe kubeera ng'amannyo tegali mu layini okuperforming emirimu gyago nga Katonda bwe yagitondera. Amannyo agakyankalanye mu kamwa kye tuyita okugerekera amannyo oba mal alignment. Kati alignment entuufu ey'amannyo yandibadde bw'eti nga bwe mulaba wano. Amannyo gano ago wansi galina okuba nga gayingirako katono mannya aga waggulu, ate ng'amannyo gano agamola gano amanene agagaaya galina okuba nga gakwatagana, nga mola eya waggulu ekwataganye etudde mu mola eya wansi, yeyo alignment y'amannyo entuufu. Ne gano ag'omu maaso nga gayiseko katono ku ga wansi, yeyo alignment entuufu. Kati alignment eno webanga ekyankalanye kye tuyita mal alignment, amannyo nga gagerekanye nga tegali mu mbeera entuufu gye galina okukoleramu emirimu gyago. Kati amannyo olabira ku kintu amannyo gagerekanye, amannyo gange si matuufu, si we galina okubeera. Ekisookera ddala tulinamu ebika by'okugerekera amannyo. Tulinawo ekika ekisookera ddala ekiri common kye tuyita overbite. Ekika ekyo kye bayita overbite kye kino. Overbite eno y'embeera ebeerawo nga amannyo gano aga waggulu gayitako nnyo ku ga wansi. Jjukira wali mu ideal alignment tugambye amannyo gano gaba aga waggulu gayitako katono ga wansi, naye wano mu overbite gabeera gayitako nnyo nga amannyo gano ago wansi galuma almost ku kibuno ekyagana aga waggulu. Ekyo tukiyita overbite. Ekyo nno kya bulabe nnyo nti face y'omuntu eba terabika bulungi, eyitamu nnyo mu maaso, oluba olwa waggulu ne lusowokayo nnyo okusinga olwa wansi. Ekika ekyokubiri tulinawo kye tuyita underbite. Underbite eno yebeera nga oluba olw'omu maaso olwa wansi lwayitako ne ludda nnyo mu maaso, ne ludda nnyo mu maaso okusinga olwa waggulu. Olwa waggulu ne lubeera munda, olwa wansi ne lubeera wabweru, ng'amannyo gano aga waggulu galuma munda waagano ago wansi. Ekyo tukiyita underbite. Kino ekika nakyo si kirungi nnyo, era omuntu bw'abeera nakyo abeera talabika bulungi, amannyo ge gabeera tegakola mirimu nga gye galina okukola. Tulinawo ekika kye tuyita open bite. Open bite we wano omuntu w'olaba ng'omuntu bw'awumbako omumwa era asigala omumwa gwasamye, nga ne bw'awumbako asigala ayasamye, era omuntu oyo abeera asiza mu kamwa, mu kifo ky'okusiza mu nnyindo abeera asiza mu kamwa, ng'amannyo gano ag'emabega geegatta naye gano ag'omu maaso nga tegeegatta, gasigala gali open. Kintu kino kya bulabe nnyo nti omuntu ono afuna kye tuyita dry mouth, abeera atalina malusu mu kamwa gakala. Kati ate amalusu tugamanyi nti ga mugaso, ge gayamba okwoza toxins ezibeera mu kamwa. Kati bwe mba nga alina open bite eno, abeera alina dry mouth nga temuli malusu, so ajja kufuna nnyo endwadde z'amannyo, endwadde ng'ebituli ajja bifuna nnyo omuntu bw'atyo, era abeera tasobola kwogera bulungi. Tulinawo ekika ekirala kye tuyita crowded teeth. Crowded gano ge mannyo nga mangi nnyo mu kamwa, nga oluba terusobola gamaintaini nga gakwata bulungi gaterere mu bifo byago. Kati amannyo gano agamu gafulumira eno wabweru, agamu ne gafulumira eno munda mweno ku palate munda. Kati ekyo tuyita overcrowded. Ekintu ekyo kibeerawo okuva nga kisinga kubeerawo mu bantu ng'alina oluba lutono,
ngemba ntona atamanyo gano ne gajanga manene katamanya gajanga manene ngoluba mutono gano unyawega nayita ne gefunira space ne gafungire no wabweru mu mu eno muche mu mu chicks ama ne gafungire no kupalete munda twina wechike kya kye tuita spaced teeth. Spaced teeth ge manyo nga omuntu alina spaces nene mu manyo. Spaces tulina okubeera ne spaces nga ziri moderate ntonotono n'ekirala omuntu bw'ate aba tasobola kuseka mu bantu aba tasobola na kwogera omuntu oyo aba tasobola kulya era emmere ejja mmulema ebika ebimu eby'emmere abive nako n'ekirala abeera ajja kuba talabika bulungi nga face ye terabika bulungi era ajja funa nnyo obuzibu okuyonja amannyo gano gaba mazibu nnyo okuyonja okusinga omuntu alina amannyo bwe gati. So bye bika byaffe then tulinawo ekika kya rotated teeth erinnyo ne liba nga lyakyuka mu kifo ky'okubeera ng'erinnyo lyakula bwe liti lino likyuka ne litunula gye lyagala. Ekintu ekyo nakyo si kirungi omuntu aba tasobola kuseka mu bantu era aba tasobola na kulya erinnyo erine liri rotated liba teririna mugaso gwe likola mu kamwa liba terisobola gaya terisobola kuluma. So bye bika byaffe ebyamannyo agagerekanye tugenda kwogera ku causes kyekireeta ekizibu ekyo causes za malalignment. Ekisookera ddala abantu abasinga ekintu ekyo bakisikira kibeera mu famire ng'oli famire yaabwe balina ekizibu ekyo nga buli mwana bw'azaalibwa mu famire eyo abantu abaana bonna bazaalibwamu babeera nakyo kyetuyita hereditary. Ekirala ekyokubiri amannyo gano olumu gajja nga oluba lutono ng'ate amannyo manene buli amannyo we gajja nga manene ng'oluba lutono amannyo gabeera gagenda kugerekera amannyo oluba lw'omuntu lulina okuba nga lusobola okukonteyininga amannyo ago mu bifo byago erinnyo buli limu lirina tayimu yalwo erijjira naye kasaluba ng'oluba lutono amannyo ago gajja kujja geenoonyeze bwe gayita. Ekyokusatu abantu abaana abanuuna engalo bw'obeerayo ng'olina omwana anuuna engalo omwana n'anuuna engalo n'atuuka emyaka nga mukaaga kyanuuna engalo abeera agenda funa mala alignment zino ez'amannyo naddala wano mu open bite n'ejja lwa mwana anuuna engalo n'anuuna olulimi omwana ono ajja funa open bite eno. So tukubiriza abazadde omwana oyo bw'aba anuuna engalo kiba kirungi n'ogimuggyako mangu n'atafuna buzibu buno. Tulinawo obuzibu obulala nga omuntu okuulamu amannyo omuntu bw'aba akuddemu amannyo n'atagazzaamu amannyo ge gakyankala n'agasigaddemu ne gadriftinga katugeze omuntu akuddemu amannyo ge gano lirina erinnyo lye kati akuddemu erinnyo eriri wano kati erinnyo lino eririraanye wano lijja kudriftinga lyewete litunule eno kubanga wano lirina waliwo space eri empty kati ate ne wano waabeerawo wano eddala erinnyo erya waggulu wano lijja kuwanvuwa kubanga wano teririna kye lirumaku lijja kuwanvuwa kubanga wano waliwo open space kati weesange nga omuntu eyali alya obulungi nga tosobola kulya ng'erinnyo lino erya waggulu eryali liruma mu lino kati bwe liruma liruma eno bbali kubanga lino lyakyama lyatunula eno. So tukubiriza abantu baffe bw'oba okuddemu amannyo ozzeemu amannyo mangu amazungu okwewala ebizibu nga bino nti amannyo gajja kukyama gakyankala nnyo mu mubiri nga tokyasobola kulya bulungi. Ekirala ekireeta ekizibu ekyo amannyo g'abaana abato ogakuulamu nga obudde bwago tebunnatuuka kati abaana abato balina obunnyo bwe tuyita milk teeth. Obunnyo obwo bwe buba buli mu kamwa k'omwana wansi eno wabeerayo amannyo agali permanent agagenda okujja naye abazadde abasinga tebafaayo ku mannyo g'abaana baabwe tebabaleeta mu ddwaliro ebbaka ebira bituli kati ne weesanga erinnyo lino ery'omwana lirwadde ne lifuna ekituli bwe lifuna ekituli n'atajja mu ddwaliro mangu erinnyo litandika omuluma omwana bwe limuluma bw'agenda mu ddwaliro ng'olw'okuba limuluma nnyo nga baligyamu kati erinnyo lino bwe baligyamu erya milk tooth lino eririraanye lijja kweweta kubanga lirabawo space wano lijja kweweta litunule eno bwe lineeweta bwe liti lino eriri permanent linaagenda okutuuka obudde bwabwo okujja mu space ya lino lijja kusanga lino lyeweta nga libiseewo kati erinnyo lino lijja kufulumira wabweru
So abana abasinga abatobo ebyo ebizibu ebivaamu nga amannyo bagakuddemu ng'obudde bwago tebunnatuuka. So tukubiriza abazadde amannyo g'abaana bagalete mu ddwaliro tugakebere nga tulabe ebituli ebyo tubiteekemu kaseminti ng'obudde bukyali gasobole okubeeramu nga tuuka obudde bwago obw'okuvaamu obw'okunyeenya nga ne gano agali permanent gatandise okuvaayo eno gasobole okudda mu kifo kyagwo obulungi. Naye bagajjamu nga bukyali olw'okuba gabaluma amannyo gano gagerekera. Ezibwe ekirala ekireeta ebizibu ebyo abaana banywera ku nnywanto. Omwana n'anywera ku nnywanto n'atuuka n'okugenda ku ssomero ng'akyanywera ku nnywanto. Ennywanto eyo naye ekyankalanya amannyo. Amannyo ne gakyankalana ne gaba nga tegali mu gundi yaago bulungi mwe galina okubeera. Ekizibu ekirala accidents, omuntu ayinza okufuna accidents oluba ne lukyankalana, oluba kasa lukyankalana kubanga lwe tutulamu amannyo, nago amannyo gakola ki? Gakyama. Ekirala obutafaayo kuyonja amannyo gaffe. Olw'obeera ng'amannyo go togayonja bulungi, ebibuno bijja kulwala. Kasita ebibuno birwala nga erinnya eryo lituula mu ggumba wansi. Kasita ekibuno kirwala nga n'eggumba lirwalirako eggumba nga liteeri nnyo. Kasita eggumba liteeri nnyo, erinnya eryo lijja kukyama. Live mu kifo kye lirina okubeeramu, likyame litunne gye lyagala kubanga eggumba eribadde likutte. Litadde erinnya eryo ojja kusanga ng'era nalyo likoze ki? Ligerekedde. Kati tugenda kwogera ku buzibu ki obuvaamu mu kugerekera amannyo. Kireeta buzibu ki? Kya bulabe nnyo okubeera n'amannyo nga gagerekera era kisumbuwa nnyo abantu baffe. Tugenda kwogera ku side effects eby'okugerekera amannyo. Side effects ekisookera ddala okulya, difficulty in chewing. Omuntu ng'agerekedde amannyo aba tasobola kulya bulungi. Nga bwe twalabye wano nti amannyo gaba gakyamye, nga mulabye wano cross bite ne wano mu under bite, amannyo gaba gakyamye ng'omuntu tasobola kulya, ne wano mu open bite omuntu tasobola kuluma kintu, omuntu bw'ati ne bw'omuwa tukwata olume kino tasobola kiruma kubanga amannyo wano tegeegatta. So omuntu alina amannyo agagerekedde afuna obuzibu mu kulya era emmere aba tagigonze, abasinga emmere agimira nga tegonze, ate emmere kasita ogimira nga tegonze obeera okyankalanyiza lubuto kubanga ebyenda bijja kuba tebisobola kuba mmere yeetagonze. Olunaavaamu ng'ofuna bloating, ng'ofuna gas mu lubuto, ng'olubuto lukukyankalanako. Ekizibu ekirala ekireetebwa amannyo ago agagerekedde, obeera amalusu gayiika mu kamwa. Kubanga amannyo gano gakuuma amalusu gano obutayiika. So kati omuntu ng'ono ng'alina open bite amalusu gaba gayitamu buyisi gayiika buyisi, n'ono alina spaces amalusu gaba tewali kigakwata. So omuntu oyo aba ayogera amalusu gaba gayiika buyisi, ekitali kirungi. Ezibu ekirala ekireeta ekyo, amannyo afuna kye tuyita caries, dental caries, ebituli mannyo. Kati amannyo agali crowded nga gano, omuntu aba tasobola kusenya mannyo gano bulungi n'agatukuza, emmere eba esigala muno ng'ekwataganye muno amannyo mwe geekwatidde. So engeri emmere eyo aba tasobola gisenyamu n'etukula, amannyo ago gajja kulwala, ebituli bijja gakwata nnyo. Osanga omwo mwe geekwatidde omwo mwe gagerekedde nga ebituli bizzeemu bingi. Ojja kwesanga omuntu oyo afunye ebizibu by'ebituli era nga amannyo agasinga gakuuliddwamu. Ekirala tujja kufuna gum disease. Gum disease yeno endwadde y'ebibuno. Amannyo gano egaba nga gagerekedde, ekibuno kijja kulwala. Kubanga buli lw'olya nga bwe tugambye ojja kuba tosobola gasenya bulungi, ekibuno kino kijja kulwala. Ekibuno bwe kinaalwala kitandika okujja omusaayi, kizimbe, kubanga buli lw'olya ebintu tosobola byozaamu bulungi, binaazaamu. Ate buli lw'onoosenya gajja kuba gakuluma, olw'oteekamu akasenya nga kakuluma. So ojja kufuna obulwadde bw'ekibuno kino, ekibuno kirwale, ekizimbe, kikyuse kkala, n'eggumba ery'omunda likole ki? Lirwale. Ekizibu ekirala kye tulina ekya amannyo agagerekedde, face. Ojja kuba tolabika bulungi mu face kubanga amannyo gano ge gayamba okwata face n'erabika bulungi. Naye kati bw'obanga amannyo gakerekedde, katugeze omuntu bw'ati alina underbite. Underbite omuntu ono olubalu lujja kuba luyiseemu nga bwe tulaba wano omwami ono. Olubalu luno olwa wansi luyiseemu nnyo bwe luti ne ludda nnyo mu maaso. Omuntu oyo aba talabika bulungi era ojja kwesanga nga mu bantu aba talabika bulungi, tali confident, nga kimumazeeko emirembe psychologically nga kyamu affectinga. So tukubiriza abantu bw'ofuna ekizibu ng'ekyo dduka mu ddwaliro amannyo ago gatereezebwe kubanga feesi ejja kuba terabika bulungi.
ekirale ekizibu kye tulina muki mu mara alignment tulina ekizibu nti amannyo gajja kubeera gajja kuweyalinga off. Amannyo gajja kweyalinga off lwakuba nti amannyo gonna nga bwe tulaba wano cross bite ojja kuba bw'oluma amannyo gonna tegameetinga matono nnyo agameetinga kati agameetinga agamatono pressure eba y'amaanyi pressure giwanditadde ku mannyo gonna amalala egwera ku agamatono kati ekivaamu nga gaweyalinga off leeyo esooka ng'evaako ngewe yalinga off ngelinyo leye vako genu kwa nga amanyo labe chayero. Echayero yeleye yokubiri ya amanyo. So amanyo gira kwa leye vudeko leye yokubiri ya iliko. Nga amanyo gata niko kunye nyera. Gafuka sensitive gata niko kuru mebi ntuwe bimungo vivako. Tonyo abi ntubi nyogo gato lia tochari ya bivala. So chiku affectinga ubutabira na ubutalia na mele elimu emigaso. Emele nga ebibala ange bobi vudeko kubanga rovidia. Amanyo gabaga kunye nyera. Then tuinawo ojafuna malnutrition. Malnutrition yene ja kujanti olwamannyo ganaga agagerekedde lwa nsonga nti ama ojja kuba tochali ebintu ebimu katugeze vegetables zetaga okugaaya n'ozigonza kati amannyo ganaga gerekedde nga tegakyagaaya bulungi ojja kwesanga ebintu ebimu obivaako nti nze nyama sijirya nze greens sijirya so omubiri gwe gujja kufiirwa nutrients z'amaanyi nnyo nga amannyo gagerekedde n'otagafaako so tukubiriza abantu baffe amannyo gano bagafeeko amannyo gasobola okuterezebwa. Katugenda ku solution bwoba ofunye ekizibu ng'ekyo oba olina omwana wo oba omuntu omukulu yenna amannyo ogakolera ki what's the solution kyetugenda okwogerako leero abantu baffe abali baleme kugwamu ssuubi omuntu yenna ali eyo ng'amannyo gakerekera oba olina omwana otandise omulaba amannyo gakerekedde omwana amuleete mu ddwaliro amannyo ago tugateekamu kye tuyita braces. Braces zino bwe buuma bwe tusiba ku mannyo obuuma obwo obutereeza amannyo ne gadda mu layini ne gaddawo ne gabeeranga wano amannyo agabadde gakyankalanye nga gano bwe mugalaba gonna gatereera ne gaddawo ne gaterera bulungi. Braces zino abaana abato batandika ku myaka 13 omuntu omukulu yenna ow'emyaka gyonna amannyo braces tubateekamu tetulinaako myaka gye tukomaako obe ng'oli mukulu wenkanango n'okizuula nti amannyo go gagerekera ojja ne tukuteeka mu braces. Abaana abato tandikira ku myaka 13 naye bw'obeerayo n'omwana nga tannaweza myaka 13 naye ng'olaba amannyo gatandise okukyama gatandise okutunula gye gaagala nga tannaweza myaka 13 waawo kye tuyita aligners. Aligners ezo tubukolera omwana omwana ajja ne tumupima ne tubumukolera n'abwambala bw'abeera ewaka abwambala buli so comfortable butereeza amannyo ago gatandise okukyama ne gatandika okuddamu okubeera mu layini n'otalinda ku myaka 13 gino nga kigenze wala so bwa aligners obwo nabwo bukola nnyo ku baana abato. Abaana mubaleete tubateekemu obuuma buno ne bwa aligners buno butereeza amannyo. Then tuyinawo veneers nazo zetukola neziyamba amannyo gano ojja ne tuzi kuteekako erinnyo eribadde likyamye so omuteekako kano kabeera kantu kali artificial tukateeka ku linnyolo eribadde likyamye netugezaako ditereeza mu layini. So abawuliriza baffe tubagamba abalabi baffe mwenna bw'obeera eyo ng'olina omuntu yenna gw'olaba ng'amannyo tegateredde bulungi mu kamwa amannyo gagerekanye omuntu oyo muleete tujja mukolako amannyo tugatereeze treatment ranginga okuva ku myezi 6 paka myezi nga 12 okusinziira obukulu bw'oliko n'emyaka gy'olina. The younger you are the faster. Bw'obeera omuto gatambula mangu amannyo ago ne gatereera bw'obeera omukulu muko gayinza okutwala muko kabanga naye eragamaa ne gatereera. So abantu baffe obuntu obwo braces bulungi nnyo tebulumisa mannyo obeera nabwo obeera bulungi tebulabika bubi tebulina discomfort yonna. Tukubiriza abantu baffe okwewala ebizibu byonna byonna eby'amannyo agakyankalanye amannyo agagerekanye mujje tubajjanjabe tubateekemu braces aligners ne veneers amannyo ago tugatereeze bulungi gasobola okudda mu layini. Sangibwa Wandegeya Comfort Dental Clinic Wandegeya okuva ku bitaala ewali mmotoka ezigende kamwokya ku stage ojja kulaba ekipande Comfort Dental Clinic. Ennamba yaffe y'essimu eri 0704
06-4479 ne 07-87-55-1866. Otuwandi kireko tuwebuze kutu nja kudamu echibuzo chonacho. Mtategede wano mkubileko mpandi kireko nja kubansu kudamu echibuzo vya mwe. Na babagalo bako lako abaline vizibu ebibi ama nyo mjetu bako leko. Tweyanziza.